Abagoberezi baffe abafayo media tubadde twagala obbatuusaako embeera mu bibuga eby'enjawulo eyimiridde etya abannange nga tetunabagenda wala tukozesa nnyo obusanitizers buno gye buli mu supermarket babutunda obeere nti osobola okkiriniga engalo zo all the time okwewala akawuka kano twagala tukulage echina echina tulaba nti obulwadde bwo bwakendedde era abantu bazzeemu okutandika okukola naye ate tebakkiriza bayingira tebakkiriza bafuluma okuba nti akawuka kano kaggwerawo ddala okuba nga tekakyaliyo wetuddako italy tulaba nti aba italy cases zeeyongedde okuba nti zeeyongera all the time abalwadde bali mu kweyongera buli lukya beeyongera buli lukya beeyongera kiwaliriza abasawo abamu okuva e china ogendako mu italy okuba nti basobola obbataasa obulwadde buno wetuddako e dubai naye tulaba nti abantu batandise bagoba ku streets babagamba basigale ewaka they should keep indoors okuba nti basobola okwewala okuspreadinga akalwadde kano from one person to another jukira babadde bagaana crowds enene tubeere bayonjo tubeere nga tunaba mu ngalo so e dubai okwewala ebyo byonna basazeewo bagobe abantu ku streets babeere nti tebakyabeererayo ddala paka nga embeera ezze mu ki mu nteeko wetuddako wano ewaffe e uganda banaye mbasaba tugoberere amateeka agatuweereddwa tubeere nga tunaaba mu ngalo tutambuddeko mu bifo ebyenjawulo mu town ez'enjawulo wano mu uganda ne tulaba nti buli wamu bateeseewo water tanks abantu bwe banaabira mu ngalo bannange togaana kunaaba mu ngalo its something easy onaaba mu ngalo n'olyoka oyingira akatale okunaaba mu ngalo n'olyoka oyingira supermarket batuyambyeko nnyo okuba nti tukwatira wamu twewale akalwadde kano ne sanitizer woba tosobodde kunaaba mu ngalo abakolera mu zi offices abali mu bifo ebyenjawulo tambula ne ka sanitizer ko mu nsawo just we spending over what ospraying up sprayings nonaaba mu ngalo obulungi bwati noyisaamu mu ngalo akawuka nobeera nti osobodde okkagoba abamu tetusobola kwambala masik so okwewala nti buli kaseera osobola kubanga okwata mu face tambula ne kasanitiza ko mu nsawo tubeere nga tusobola okukwatira awamu banaye tubeere bayonjo twewale hugs okuhaginga okukwata mu ngalo handshakes tubyewale okuba nti tusobola okulwanyisa akalwadde kano